nze ndawo omuntu agamba Kiuganda kyamutama era ye ayagala kugendako ewantu ewalala aba tamanyi Kiuganda akade katambulako omugagga Lwasa ne Fulufiga nga bali mu kulya ssente ssente zaabwe naye omugagga Lwasa yayambadde akapala akampi n'abaako abantu banfaananira naye ndowooza nze siraba bulungi manyi amaaso ku maaso obuzibu ku maaso olina ataataaka ku maaso so kasita nnyo kwagala n'akapala ako ani yakamufunyizaako kale kandibadde kashooti naye ate abaana social media muli babi omwana ngamba nti Lwasa yambadde akapale akampi nga ye Ivan Mulindo akapale yadde atafunyaako kaaki yadde kasigaddewo nga short naye kati kanze kusaidi y'omugagga ng'omusajja banaye yangu ompe nange ndabe ku full figure ate temusukawo anegera ino ekatafaana ate gye yasinga Lwasa amagulu g'abasajja kinzise oba baba photoshop ze kwenda wagana amagulu galina okuba aga Lwasa ganagono bawanyisiza amagulu abasooka okukola kiri abakola ka video kali bakutta amagulu ga full figure ne bagassa ku Lwasa Lwasa ne bagassa ku full figure ekyo kibi nnyo kye mwakoze tudde kuki ku mazina ku kapale tudde ku mazina mukulu Lwasa abadde nsaba ekintu ky'okuzina tukireke kasita bakola ssente togenda bana buli kimu wangi omwana akaleero omulala naŋŋamba kati kakukuutiriza kaseba katono bwe kati kaddi yatakalumirirwa eno gyakukuutiriza ali ekibuto Fulufiga kikyakola ekyo simanyi ndaba bulabi vidiyo kale mumpe vidiyo eyo naye maama omugagga amuvuze speed oba yeyevuga ona Mama wa Museveni ng'asumuludde. Pozo na mama yoweri kakuta mama yamuwaako limu. Abadde ofubutuka ki? Oyinjasa mama stupid oyina amagezi. Todanga muko. Mama Museveni n'omugagga weekend teyabasizza bubi. Kale naye nga byebyo naye ade ndowooza omugagga oba atulekemukko atuleke tukkakane kati naffe kati atandise swalizaamu buli omu n'amanya erinnya lye ye kati yeevuddeko yeetadde kati fe amanyi ffe tukankana omanyi nti erinnya lye ndimanyi manjaga erinnya lye olimanyi kale ku weekend yali Friday tumalize n'ensereko era naye numuloope naye giye eby'okumulopa teyabitidde yeefunira omukyala kakati twalaga omukyala